Kati wano jjawo otya? Wano walina abeerayo ebbanga ddene nga lya myezi nga munaana ku mwaka awo nga sinadda mufuna byuma. Mulungu otetenkanya ki obeerawo otya? Kuyiribera. Kati awo kuba kwegumyagumya byogezaako kwerabira what happened. Obulamu bulina okusigala nga bugenda maaso wakati mu byonna ebiba bituuseewo busigala butambula. Naye nze nali musajja muyibi kuva mu kyalo nga sitera nnyo na saba nga so oluvannyuma lw'emyezi munaana ng'ojja wano straight kati olwo bino byo bijja wa nagula mpolampola wasookera ku ki mixa kompyuta nenjireeta kakadi kati mulimu kakadi akali mu seefoomu tebakatwala saundi kadi sikyakalinawo nakalekana kampala eyo kaaliwo ako nemanya kajja kukola waliwo kamonita ate kuba akabbira wano kalinako mu seefoomu nako tebagatwala ngamba kajja kukola kati nezijanga ngatagatta mpolampola mpozi kyesaa kafunirawo piano piano yo nagifuna ate nzize wano nga mazeewo nebbanga nindyoka nengena nengulayo pianos nenzifuna nyinegule yasooka nengulawo nene sa neziteekawo mpolampola bwentyo nga zijangatta kwekula kati studio ejjudde so kati wano omazeewo bbanga ki wano era najja ne musajja wange chozeni twajjawo myaka kati kiringa ena wegityo wakati tuba tuli mu 2024 kuva 2024 mu gumu bye bia biri mugumu gwalinga mwezi gwaku gwali tuvudde mu covid gwali gwa musanvu kwa maana gwa gwalinga ku mwezi gwa musanvu jiringa esatu twajirawo so ntukwazaganya mpola so kitambudde kitya sofa ugambye kati ate wano sofa bakakubbirawo ka monitor ko kati nali era ndi wano ekyobubbi oba kiri ku ggwe kigenda kikola ki kikulondola abantu bagenda bakunoonya bunoonya kakati nali ndi wano nyina kamonita kange nga ndozanga bwolaba kano kinzija nkozesa bwe katyo kakati ndeeta eno kali nkazza ebbali naye nkaleka ku mmeeza era waggulu ali nfulumyemu awo bweru samanya oba niyakatwala ne power yako bulungi nnyo tagenda kubona abona nakakulayo bulungi kwa kuba nno yali munno ayina okubeera kati mbeera outsider mbeera wawo banaye kagundi kagundi kange bakatutte nga swe nga teryanyega oba wano oba tewali ako ne bakabbira wano nenkivaamu so byantawanyamuko okutuuka okusetolingano ga nti kati nteredde waliwo okutawanyizi sibya panga mpola naye mukama jatukwatirako mpolampola yatutuuka gyekirina okukola ki gyetulina okkituusa so nga bw'otugambye kati bwe mba nga njagala kuyiga production ntandikira ku ki ntandikire kuyiga nanga gita ntandikire kuyiga software yono ogambye mukozesa software ki mita logic logic yona yomu alimu ebika kati ali professional gogamba nti ali professional gobayita batya sinza kompyuta gyolina ono wonda wamuyita logic pro x kati about it okay so nandibadde nsookera ku software yono nemuyiga then nemala nenkwata ebyuma kakati omuntu eyandiize production nga tagala mutawanya eriyo omwana eyakulaba ayagala okuba nga rubasta simanyi n'okuyigiriza oyigiriza yigiriza era abaana mbasomesa abaana mbasomesa zadala nyina abaana benyigiriza eye kampala ewayali kuba kati ye takyaba na budde bonabona yabankwasa so nsookere ku software yono bwe mumalaonayesooka yiga piano naye woba togenda kuyiga byonna yiga software
kuba yewe obo mwina kya bugaga ona ogenze okola kitali nyo ku piano ona ogenze okola ekubanga software yali mu nebyuma byonna nti basi kosaza piano wano njiteramu wano ekikulu kyonna wano anakuba software ono naye nga kuyigiriza software ono akulaga nti wengenda wano enekola kino wengenda wano enekola kino kati ngeno mixers nti wenzija ku mixer yange wano mixinga kino bwe kitinga bo kiraba kuba waba akulaga ebintu bino kiba kigenda kukola ki nti wenzija wano nengenda wano mfuna kino kano wenka nyola bwenti mfuna kino kano wenka kola bwenti mfuna kino kano wenka jjako bwenti mfuna kino kati saw production yao yatutawanjiza ndi wabango jimanyi ntieno nenga tomanyi kano kakola ki echi chenna je Kampala kano kakola ki era nsanye jiterako wa jikoze sawa kuluimba ki dobozi ki bwe kityo kati bwe kityo bwe kyali so omuntu akuyigiriza nga agenda kuwa ekyamazima nga kuwa kawati wa inoku aina kuwa rumu nga kuwa byonna sikuwa nti gwe bokola oluyimba gwe tunula amaloboozi gateeko bino gateeko bino kasito sake neno neno kiteredde oba ogenda teka ke ndu bingi wali ogenda kola sound gwe wandi agadde so producer omulungi yali wa singa amaku buza producer omulungi gwe describing what mu sound nze mwempulirira nti ono producer amanya gakola ki sound yoyo mulaba sound kintu kikulu kati asinga nono wano kibatamanyi Kampala baina sound ngovude kunyimba kubeza enjawulo neba ina sound wenjogera ku sound kwe kuulikika ko luyimba oluyanga sound yalo ewoma okulira matu tebigaba gaba wabagaba gaba mu balancing tasala che kibaita sound malibozo gali ageta de bivugo biwa byetadde kibaita sound yaka ti che kitawanya abasinga ne customer mastering sound irala bireke chovaga mastering muzibu pansonga yakola sound okuba no luyimba longa lulungi abena birungi ne bifira mu mastering byo muna agamba ani yakuba ebyo oyina akola agatu ke kasiga bine ega gauli kikabuchi bulungi kati ekisinga obukulu oyo sound sound basa batugamba onadala wane wafe Uganda ba producer abasinga temmanyi ku mixing na ku mastering tukala che tusobola era vero lina bakozi nyo wane Uganda nyo Roge no kuulira nti ani ya mastering anti about skills. Ade na yayi naza akola ne. Kichaba limye. Na yayi nyine ya mastering nizigana. Okusoba kwa fe kutono kwe bine ebintu ne byuma. Tumanyi chitukola ne ebyuma. Chova abazungu atukolera ebintu ebinzo gumira embera afi ne babituweleza. Ogeza tibatu wa kadi zaabwe. Zibakozesa batu wa bino byetusobola okola ki. Byetusobola okugula ne bigumira embera yaffe. Kubaka ati abazungu Bainane byuma nasoma ko studio mu America eyo nga music ebyuma bikozesa mwaka n'ebisuula biba bikoye kakati fewano okozesa ekintu myaka 10 nagenda oli kwecho nagenda ke wagundi ono David yakuba ka papa alono bajitani DMS nga sound card ya ngambe eno jola yakuba ka papa ala jacha ina nakati atenge mukole ya bulungi kati gubala kapapa la bangachi nyoze bintu bye mna ya bikumye bulungi ate tugambe ki nyimba kizokozeeko atulaba wanazainzo kuganti Rubasta producing zeko projects ndi projects ziri wezit nyimba nyingi tandika kumenyerayo nyinako limba ne gundi ne wire mukabya nyinawo rede nyimba bibiri Ninao luimba ne Robert Lota baita XC Lala Me Plus You. Era ne Robert Lota. Sezo lezo Robert Lota zeze ezimu ya zitadde. Me Plus You ndoze ya Luta. Ya Luta. XC Siruman XC tetuna Luta sina lumala. Naye ngo budde bona lugenda kujja. Nina project ne haji kazibwe kapo. Nayo sina jimala. Ninao luimba ne David Lutalo ate yoyo baba tuine nyimba nyingi. So nezi muze nkwata kwata mu kugeza nga na rungu babongote projects za feru aino limba aluita Shakira era ndo za yaluta runo lo luganda aino lo luganda ina no luzungu remix kati lo luganda lo nakola
aino luyimba bayita my date era nalo then yale dina amaliriza nyina project sine yale di era nazo eziri nyingi zidobege ku bondogo tuna projects nyingi kabina ndodo nyimba zonga natana tise kumenyira zompitirivu ya uluimba neda agenti so enyimba zendo ngonji sija njukula mkua musa jantana mbade ndwe David ne mafiathi so tuina wono uluimba ilo lula negu ndiyo walukaga na lulu charita na lulu maliriza uchabula kwa voicing akumala yondoza okay. Projects nyingi studio enonji eri professional egeno kufurumia uluimba radio reta agenda kugana kuba oba TV reta agenda gana kuba yandi badde ina equipment ifana neti aba equipment chi joenzo ganti ino studio eri professional egenda kuvamu oluyimba olugendo okuwulirizibwa ekyo kintu kisinga kuba nyona ku mukozi kubanga nze kyenkuba wano neba nteka mu byuma bya miliyoni kikumi era kyenkuba kati okogeza example ina jiko ya kukenzo. Kenzo ndo za ina studio singe bayi mchivuga hao. Ere milioni nga saamu. Ya ngamba watera kebi umabye. Oluna kulumu binyo emitwalo munana. Katigwe bala bivira binkanachi. Era manyi bivira binywa chenkanachi. Na ya vayo na agende wa atini. Na agende wa kuseimu. Ngatakole deuwe. Katigwe so chivali balimu. Echisinga nyoku banyoku mkozi. Nene bi umabima talinga sigwe lonofune binafu. Okugezanga sound kizikadi wendoza anti kwati wane chituletera okubanga music wa fira tu kaganye na mutindo kuba anti nebyu mabe nyini byetukoze sabi nafu nnyonnyo tetusobola biri ebyagundi naye ate waliwo mutufu studio jotu kamu ngebyuma stufu tetusobola kufuruma music ali matalinga kati gwe choino kati gwe choino kola ino soka nofu nebyuma bisokola ndonge nnunji keza funa kadi nnunji funa mizina lege ndo kwa sound omulungi funa software yagenda kwa sound omulungi onologic yono ekika choyina chechukola sound era nacho chimatalinga oso wango yene ekika cha logic ngogenda ngaka sound ofulumya kali akakade nayo yino funa ebintu ngabikola chi ngabimanchinga oli kutereko gundi ono software yono ngakwata ne card yoyina echera machine yo computer naye matalinga amanyi manyi gayo kuba ye wanija software yoyo oyo gobo ugize osofuna software ngataso agena ku computer yo ngate andi bade muchi mulungi nze byensubira bisatu microphone sound cards mizindalo ya sijjo kulya kitufu ndoza na machine yo kwange ina software omutufu byabikola byabiyandikoze ebintu ebitufu era gobo bine ebyo microphone sound card ne machine oboja kole ndongo so okola kali tuline Rubasta Pro ngabo yatugambye eri nyeri walijawa era bomasi kuise Rubasta nkuyitani Rubasta no nyaya yange kuvadda nga nsoma nali ndi mu baby class ne bampita Rubasta ekimpisa Rubasta nze Kaleme Emmanuel Lupia Zitta kati Lupia Zitta abana bajjamu Luba Zita ne bongera ko sita. Kati ni onga wo chigata chifuka Rubasta. Kati Rupia Zita na yo sanemu yo. Rinya lyange lya ddala Rupia Zita. Jeriri so ateka fuse maji nyako. Atakale materi mala. Nende koze sakuba ku lyange kuvadera ku kitabu lugona na gasanga ko. So bone bajjamu Ruba wali ne bagatta ko sita. Ate no babi mpitanga binyiza. Nene bannemera ko sebo nawe nokiriza obyeyite ndiyo anti kati changu yaye kati yoyo naze genabera da naje nsomede naba manyiruba Rubasta Luba Rubasta Luba so era baba manyi bakimanyi mushava so DJ yazitane different basaba bamta Luba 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 Rubasta kati nakula bwentyo gwe tuli naye tu chali wano ku South Records omukulu yatugambye eri wano nga wakava ku Doris mu kibuga Masaka mujje banayi tubakolere projects abayimbi ekintu tukikwasaganyiza ddala omukulu muwulidde gye nvuddewe
ekintu akitegerera ddala kyakola akimanyi ate kati wano wasimbye ennyama kanda music atugambye yamuwummulamu okuyimba okujjako ng'olikyaliwe nganze ajja kujja akole ki ayimbe naye bw'obanga tolikyaliwe akazindalo tajja kukakwata naye obusungu obutebuba bungi nnyo obwo kyekyo kyennyini muganda wange okuyimba kwakutama okutuuka awo njayimba obudde bwonna kati kansooke nkole ku baana beekana bakube ku ndongo mbakolera endongo ate ekole ki etambule nga nti nja kukubira fiika essimu ngambe nti mutabani wange yuuyo ate naye ayanguwa agambe nti abalubasita yagambye sigenda kuzembeya baproducer bangi wane Masaka oboolyawo ne Kampala mu Uganda yonna baproducer ki ng'oggyeeko abo b'okoze nabo kyoze ni Nico n'abalala ne Yalidi njagala kati otubuulire ku balala b'otakoze nabo Robert oba Atini baproducer abalungi b'ogamba nti wane Uganda bafulumya waako omulungi era nga batadde music industry we tulina okugamba nti at least weri walungi nesimu oyo mulaba wano mu Uganda sound gwalina teryamukola mulala muko kati gwe swigamba nti oyo tali mukakadde n'okusoma ku bantu abamanyi sound nga manyi sound nesimu wa sa, ne, sound wa nesimu mulalamu okubiri bawa bawa ina sound naye mulungi omukulu omulala Pademani aina sound mulungi aina sound lwakubadde nti nakola kukone bawa naye si kyekimunjogeseza ekyo kyo okibuuzaako mulala muko ng'ovudde mukuba ebigundi bye ebyo naye wawulya music we mumatu aina ekyenjawulo naye muwabuwi project wano naagituna mutunuzi bw'ati ekyuka omukulu oyo Pademani naye musajja muki musajja mulungi omukulu omulala abadde nti waŋŋanye boogerako omukulu omulala kiwuwa oyo omulaba naye waŋŋanye ne mwogerako producer Didi Didi yalina sound sound we simubi bonna baproducer balungi okusayimu musajja mulungi kubanga esikolako naye esimumanyi bumanyanga muntu Dadi Andule sound we naye simubi nze nganze sijjaga nti obatakola akola bulungi era sound we mulungi nenze wali njagala ate nsukewo Andre yewali njagala nsukewo nyina ensonga zange kuba nali nkozeeko na Andre mukayimba ka Shiba neegundi mukayimba ke ne Shiba yakaleta ke wayalaawo ntwali tukozeeko ne mukana akayimba kono omuwala bamuyitani bannange mwerabite muwala abeera omunyinyo ate wane waffe Masaka abalina sound wane Masaka baproducer mpya agamba bonna bakuba sijjaga nti owona oba sound we mubi oba kiki bakuba abakulu abo bakuba otidde ntalo kati nkulaba tulina katandika ntalo nti yagambye nze siina byenkola Masaka bonna talanta weeri bakuba bakuba ekintu kyabwe ne bakikubanga bo ekikola ki nga buli omu omanyi mawano production okola nga gwe kwowulidde buli omu asobola owulira ebyaki ebyenjawulo kati ye oli waba kikoze nga bwakiwulidde lwaki nze nvayo nenga nti ekintu kyekibi lwaki baproducer mutuwa audio nga kwegamba ate abayimbi ne mutabagamba nti omuwadde demo kati agenda okululeeta eno ku radio mutuufu odduwuliriza nga okusinziira ku standard za radio production waka gwe balina okufulumya avuge ku mpewo z'abawuliriza nga mubutuufu terutugagana na mutindo lwaki muwa abaana demo mugambe nti emitwalo abiri gyolese tegigenda kukola luyimba si kukuba bukubi bigoma n'obiwa omwana nze kuba naawe oba otaate brandi yo era olunamubuuza nti kikolokomba oluyimba walukoleddewa tinalukoledde ku sauti ndi yakubye bino ekintu ekyo oli mutuufu okibuuzeemu nze nganze wange sigaba demo era nafuna n'akalango kage wano weekali kagamba eno demo nkayinamu wano
obanga kuzanyiremu kagamba eno demo buli demo yonaze jenfulumya wano eno demo kabera bayimbi be bakola akajanja lwachi na chikola bwentu bayimbi nabo bamanyo kola akajanja no mugamba terunagwa atufayo gwempaamu nina abantu bange binjagala bawulirizemu bambu nasoka ne nchikola ngateka mwaka langa ako ngendo laba ngatichina njawulo kati sichaga bademo wobo yagala kwati simu yo recording nga nkubamu twale ejo lwansonga omuyimbi nyina bayimbi wano binawe nyimba ne bazwane bazipostinga wa demo nga mulimu nakalango eno demo akwata ko aliwe katali na postinga na aluteka ku YouTube na tadda era demo yaleta obuzibu era zenyana nabayimbi kati abansemba nga bagamba muganda wange vetoli guli roda mugaba demo demo zaleta obuzibu ziswaza ekya kitabita amanya aniyo yakubye sauti agamba akolera wa ku double kick ebi bakola bita amanya manji yakoya ko ndewani oshitegedde kati intelligence singo kubelera ku double kick eyo fena tugwo mulundi ogu gumu ganda ange edi ayina basajja bafunyo wawulide olimbalo yakoze oshitegedde kati ze sigaba demo eranze sikola bwegamba nti sende zezino mbanja kukolera umbera yonna sikola kuyiyiriza mbiteka mune sente zange nkufulumize kirungi eranyina omuyimbi jo yanyononera ebintu byange wano nagano muwa demo ayumba nalwana nanga yanga jibya jasiza zibadewo biye ndala yabaddawo yaje kubye na jasa na jonona so nagenda kulanga agenda kono na binji nemuga kwata vawano naito anisendeze nenzi muwa nganda babiswazani anga muri mbangenda dukola bichi ya du performing ya balukube ku radio ne mugendo demo eno demo mpo obudde nkumaliro luyimba na kuwa sente za arenga ese zenyine zitwatesa wabula azemu bwa seruganda ngo omuntu ndikankuwe ko zino asigale ngo manja zino nkolechi olimba nalumuandikira ku bwerere te yampa sente nalumuwa lwa bwerere nalumuandikira ku bwerere ne mugoya tura kana tambadde wa damasanyalaze wabula yeye yali eyo ngaina chazenga uli alwagala najja kona akasente yake yaleta aina kya soyo kumpa ako nga sikanje sikololo lwe namukola yabula yaddako kennako ne mutuandika ne receipt nadda nga inawo zaalese so nga wa igenda ogeze uki walala bana so bikubira nga obikola ki obyagala kuba fe byo bitusula ate atinze nyine ndongo yange jenja galokola nyine ndongo zijenja galokola era jenkola kati so akola chindu chifana nange echo kati bwano kusauti era mukolera abana banji between zo gamanti bachei ya nadala banna vitoni abawa ni masaka mukolera sente mika fikins jenga njagala kuba ndongo nganchimanyi ntingenze kusauti msajja agena kunzi jako vwechit nime kuve nunga ndogo zanti nzize kuyimba ato nzije wano disappoint nandi sauti ya chiri uo sauti na producer alimu imbi ya soka manya vizi uviri muba imbi nadala bayimbi bene masaka kubade endala challenge je tufunamu nchogera lojja no no ulido imbi olimba lwo muimbi no lulya bulungi no lukuba no lumaliza no mgane mgana ngo lulimba luno lulira lugana kwetagisa kino lugana kwetagisa kino ne kino okuvamu obulungi nga olwagala olina gazeru mperewo kati ekyo kyesikola nze sirukuwa so era tulemo kukanya afadhali nze nkiteka mwezange ne nkuwe kirungi oba ne nkudize ezo ku bibiri no gende omula ena abikubira nga obikoze eki kuba ne masaka nabo boyi ne mitwale esatu okola oluyimba okola oluyimba okoze kiki ekyo iba jimba we namba wali abazikolera esatu chesatu chongo chinamu na kukola audio yo na waji ngotani kotambuza nezi chenda yo ku music omanyize kampale chantu ala kopa saja abateka mu sente music yoyo kuli kikabu atyo bateka mu sente ate kintu bakiwo obudde si bya leero mbogenda kulira goza lutalo olimba lwafulumye nkyaba yakoze eggulo oba mwazi guli okuwedde akiwa time gwe gyowulya okuvaamu bwe kityo kati so producer ne waffe twagala nkubira ekigomaawo avoisi nze lufulumye nzija okumakyawo naye kawungezi lugwa producer wa orianti natuka kumukaga mwenda ate ngenda tusa twala bimba
tosobola nze nganzi wanoze ekyo sikikola amaswalo kuwa kati nkuwa eki mpaamu obudde netereze ntereze wakawo mukole nga bwafulume nga bwakola kinga bwalina ofuluma nze sikola bintu byakuyiiya mbu ha wano kandibadde wekati neke kabeere bwekati nedda era nze abayimbi bati ab'empaka abamu nze ne wange temujja mugira mulindako nga gwe yali tojasobola kwalagana mu bintu ebimu producer nze olwange ndwagala bwe nti okuba omulenzi yaŋŋamba sebo nze olwange ndi olya lunyumye lwero olunyumye ne mugala lunyumye naye ogenda tutwala ki gwe olya lukunyumira nga gwe kuba gwe nnyiniro gwe gwendo dduwa yono music bwejja noyimba banekintu kiba kinyumira gwe omuki omuyimbi kati Uncle Fiki gwe okitwalidde alina comment ku bintu bingi okuva ku producer ali comment esinga kuba ku producer kubanga sisigwa kuba ebidongo ba producer abatindi ni benyumizaako nabo babadde nga bangamba nti abayimbi tebaagala kusasula era ndoze eno mu ndongo olumba mukiyita mutya kuluma bakiyita batya muyina olulimi lwamwe mutera okukozesa kubanga mbadde njagala kubuuza lwaki ennyimba zirwa nnyo mu studio nabanje oluyimba nga lugandidde mu studio benyumizaako nabo bagamba project najima naye omusajja takulaki tampa balance wekirina wano nze sifuna vibe ekola project nga tewansasudde siina najinji jyate obaka nakusasuddeko naye kati oluyimba luludde mu studio ati nze woba wansasuddeko mbaako wabawo ebyetaagisa byoba ogenze nga gambye nti kino nekino wekifuna wakawo nga tumukolaki bwoba obimpadde sina nsonga lwaki ngana kukola projekiti onjukola nenjimala nenjiteekawo nonkubira akasimu nga njala oluyimba lwange kinyamba kitya nti oluyimba olwo nduwa obudde buli kaseera nziramu nga nduyitamu ambako nekentereeza kati ate nentuka nenjijirako engalo neŋŋa kati nebwenjiwulyamu nebwenkola tya siddamu kukolaki siddamu kutereezaamu kati ekintu ekyo olumu kiri ku bayimbi mulimu kiva kuba producer producer osobera beera waawo ngaomuyimbi yakola oluyimba naye nga tolina vibe yalo wadde naaka nga buli lwotuka kukomita ogula ku projekiti eyo n'ogikubamu n'owulira nga tondafuna maanyi gaayo kibi ekintu ekyo si kirungi naye kikubaako nga gwe ng'omuntu kuba omuyimbi aba yakola osinga nasente yakakola ki naye vibe eno webeekuuza jjukira ffe tukola vibe olina okukola nga kyokola okikola ki okinyumirwa singa okeera olunaku nga toli mu vibe suyaki kyoyinza kukolera muntu oyina soka nyumira kikyokola ki kikyogenda mukolera kikyokola nolyoka omukolera naye nze bane bange nembeera si fine era ndeeta oli nzikubaga ti nze nkola producer era ngenda ku double kick omukulu n'akwatamu kyakutte ne mugamba awoyawo kati awonja tandikirawo nampa entandikwa oluusi kyekigaana naye nze kyemmanyi nze ntawaanya omuntu omu nga tewampadde sente ye muntu gwe ntawaanya oye mba nja kukutawaanya nkyaluli naye nga nsasudde sente ziva wala muganda nga ate nange bandyako sente mu studio manyi wekiwulikika ng'omuntu wampadde sente ola gwe atampadde sente beera redi nti nja kukutawaanya kuba gano masannyalaze ebyuma bifa tupangisawo tusasula rent si maka naffe twetaga sente okubeerawo ng'abantu ove waka n'osuubira omukyalo ga nti ngenze kukola kyokka ndenga osibye oli bizi olaga osibye okola wano okola linga nesimutwala zikwata omaliza bintu byabantu bye batakuwaddeko sente.